madame aize Esther amalaga nerijira ko batu se balopa lopa ati musomeseze somonesha de mwalope bamwana eze nze wonteka ko lutalo nawo bojja lufuna bwana yagalo kunteka ke mbera nange njaje muteka ko abugashi ali mabaga se babadde andopa bankubi bankubi kati kunze naye bakubi emwana cheka nira bakubi eji adangayo Ani Esther wanji dadi wagule yingi Esther wanji njaga lombo li amazima kitufu mama oyo kusanze no musajja mu nyumba dai dadi kati kitufu yagala manyazo kale yansanze naye kati dadi nawe basi okugamba ebyo bigambo labanga bituufu gwoba olaba nze nsobola kikola ne wankubadde siina mpisa nendeeta omusajja mu makaago gwoba olaba kijja naye mama wagamba yakusanze n'omusajja mu ddiiro already handed yakulabye dadi olinga atamanyi mukyala oyo mukyala wo tanjagalangako from day one nawe okimanyi okuva we yadda wano ayikola buli kisoboka okulaba ng'ongoba mu nnyumba muno naye ng'afa ki kati oyo atandise sala bigambo byatandise dadi kati nange wentandika okwogera ebintu byakola oyo omukyala bisobola kusanyusa biki byakola oyo omukazi asiba wano ku masimu asiba akukuta alo baby I miss you I want to see you aba ayogera nawe ebiki gwe abamukubira nze ngansirikana ne sitabyogera abaire agamba ki bamukubira wano amasimu wano jjuza omusajja yajja n'apakinga wali n'afuluma n'agenda yadda lwaggulo nga tonadda omusajja nze nga saabyogera sokoli ebyo ebintu byoŋŋamba nga abyogera amaka gange era nga n'abasajja bamupikinga ali wano mumaka wano wennyini bitinkakyo nze nga simuteekako olwo olukongola olwanteeka lwaki nze aba atandika okunsalako ekigambo bitinkakyuka dadi oyo kyoba omanyi oyo omukyala ayagala twawula nze naawe kyova atandise okunsalako ebyo ebigambo naye nga gwe ekyokuleeta omusajja tonnakikolako nze sinaleetako wano ku musajja yamanyi gye yabijje kyogamba alina fitina ze apangapanga bigambo gw'otandi olungubi olinga naawe atamumanyi eno Esther nsonyiwa okupininga ng'oli innocent kyoke naye dadi nze omukyala wanneesonyiwe sinna buzibu bwe muyinako And I'm very sorry. Tishija kudamu kubawo. Awulide mukwano. It's okay, Dad. Kale. Naye ye yeetereeze. Yes. Katika feeling. Nze Esther. Tonyambuka n'otanzika. He? Sebabu. Ayagala kunteekako olukongolo nze bangu. Nze? Tamanyi kye yawalampye. Aha, katika feeling. Medani nga nfuluma nesisinkana omugagga omuto Xavier doni we Kampala omugagga omuto nanyinizo ngamba esente mana kasanyusa okulaba gomanyi ani atakumanyi ku kibuga kuno oyan aba mulalu bannaye bulijjo nkulengera bulengezi nga nkulabira mu mawulire nga nkulaba ku TV bannaye nga bwompita kaawo n'akamotokako kali aka black motoka nonsajja waliwo chain olinayo neya silver waliwo eya red yawo naye nga bwompita ku lutiko ne rumira ne ngamba omusajja omusisinkanako ddi nannyini sente ate nga zigaba kale
Je ne sais pas si tu es un homme. At least tompe wudi kubanga banaye Brenda yanketa nina singa gongambye obadde ogenda kubunyiza nyate naye Viola simanyi lwaki ali bwati ngo omuntu era ngo manyi nti abantu abambaza ali bakubera banako ayisinganya n'omukisa kulaba kutambula kugenda kumuddukako ali eyo yekoza akoza naye abanyi kyazanyiza amanyi omukisa gwalina wano amanyi kyazanyiza sibe muntandi kwanga mukunga mutandi kuku enamba najukule mtwala atano Je ne sais pas si tu as dit que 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 tu as d
Yo. Mepo. Hey, what's up? How are you? I'm okay. How are you? Good. Yeah. Well, sina budde bunji. Where is comfort? Comfort is nani bade mukubuza. Nanti kati nze ne mubuza. Simanjali. Simganda. And you are the boyfriend. Obudde bunji bwamala nange. Well, butono nnyo ku bubu. Esimu tezidipo. Young blockings everywhere. Sina wakumusa. Chimbanzi wa sister we. You're wasting a lot of time. I have other things to do. Nemu mwagala nzije wano bulikadde. Kakati mkwano. Sidi mkwano go. Njagala comfort. Chila iko Luganda watu mtege. Oda njogela Luyindi. Nagambi simanyi jali. You go boyfriend. Oh, you know, Njagala comfort. Okay, Steve, Zanadir. Since Zanadir, I'm called Steve from the UK. Whatever. Olabu nje no boutique. Njira wakubaje tulimu. Tekuliko ya de echinusu cha comfort. So, todanga wanombungo omunonyeza wanomusubira mwana. Echo kubera nga ni muganda wetechitegeza nti tusula fenna. Simanyi jali. Nenga muganda wo. Same blood, same mom, same dad. Ebitabikwata. Obera onoli emmere ne kutuuka nga tomanyi muganda ojali. Kasita gwoli mulambo bawo. Well, kati uko nakola boti. You're going to pay me the money she's been wasting. All my money. Mvewa. Nene nkole ebirala. Yagala nnyo saga musajja. Si saga. I'm serious. I'm missing flights because of you guys. Zija wano. Man, no. Just so ine chejo. Si chejo mkwano. I'm valuing my money and time. Go to kulakulosi. No money anti yolosi yagwa and you leave that thing out. Go on umbotikio. Ukirizengwezo genanga tosasudol. Hanti mbera alert. Mbera alert.
Sasula seteza muganda wo, I fly out. I'm supposed to be watching Manchester United in the UK. Nikati munzi maliro budde missing a flight, seteza ngezifira, onkola losi zesitegera. No, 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 that's not how I roll. I'm called Steve. I want my money. Kakati nkwegayiridde. Nkwegayiridde toddanga mu okulinnya wano ekigere kyo kyonna. Kubanga wano tetulinawo bitanda mukwano. Look. It's two things. Woba tompa comfort. Mpa sente zange comfort zeyantwalira. Nenda kuzibanja, okiba kyetaagisa kusula nonja kusula wano, oba kusiibawo. If not that, I'll be back anytime soon. Because I need my money. Nja kudda. Anytime. Omuto. Jangu kukatono tuogere. Hey, baby. Hey. Hey. Ah, nida sebu. Tuwaka nyo mtuwalo kumuo kwa dola. Mtuwalo kwa aligumu. Kati kama nizewa na nauka meeting ya kenga kwa mga senyo. Mas ele cabe muito com o vídeo, você tem que andar de steak agora. Agora eu vou dar um Eh, vai olhar Zé. Onde o Ali? Vai olhar Zé, vai. Não, Zé. Agora deixa só o lagar. Cuba, tá tendo nenhum contengo. Catinga eu tô a ver de tu o gede. Nga wobi mani ba na ba na ba tu o mani o coesiduas. Nem mobuli dambi, nem mobuli dengo mukazi. Wekujia wanatule msonga zimu. Nyinga rachi vayolo msajia wate omurungi. Omuto omugaga. Omuyisa amwa masobolo. Omusajia kuwabulichetaga. Omugaga omuto ongagwe. Omusajia tegira angono. Pane, baba sajia webati mwina baku watange biatika. Mpita mukisa. Obwa mani. Abanga isina njiza no mukisa. Ze kugami ni kwa kuseka nyo wane wafe. Uli dengo umutima kucha mukiri. Mburunji nyo. Nga ndaba cha muwendo nyo kusoku. Eda nengkuwe rawi mituwa lukumi nevi. Jasha amisana jasi na katunda. Nero chinko lede. E katimunda nge. Vayo loyo simu tegira. Kale. Vayo la ikinde suru wa elo mbade mkuba kusimuzo nga isimu ya ngaroji kuata. In fact waji blocking zi nga tejitamu. So nisala unenzija tuogelemu, ujemu bloke yu. Kale bidiye vya badebi kunyeza nze, sobro bieso nyuma mchisela chino. Na ye chikuluchave, na kuwele angatu zawe mkola gana. Na inizo bana yugira mbo bijuu zawe na awe, na ye, nange ndi muntu. Na ye unu mwana manicha azanyiza? Nange na demands. Kasisengo ya ulubebelato mumanyi, omusajja abebeda. Omusajja yansanga, muna inangi netani kwa mfuna interestingu omuntu ne ngambo waye katutambule mpola mpola obote au namutegera masawo naye omusajja nyo yaje ne bigenderwa byenga bilala nnyo asaba kino asaba kiri kugamba aina speed zinagera laba speed sija gisobola ebintu bya byagalirawo ne ngamba kaneso nyo omusajja kubanga sikana kubera nga ndya sente ze so anti jja ayogera kimbi bibi sente nalyo kakuteka ko speed nakulago obwetavu obwenja ule nnyo kugamba najja wano nalyo kakulo utalo kubanga ayagala vayola kubanga yabebera nnyo nga kiche nnyo bwabanga waja nebigendererwa byo gwengoloza nti nogenda kuita obuyiso okwate kubodduke mukwano ze wansanga ndaba ewange ne kijja kukola iyo asenga mpita lwachi mpita obuyisi nengenda to inanziji ntagambe wansanga ndaba acho gabye oisenga wa mwana Kati wangu disenga wikala. Wama kati katika katibu kankubuze. Manyu waliwe mtu vinyezo mtu. Naenga na yese nga yete kama chifa na nchunga. Solu kulaba na ye choriko. Bofuno mtu. Akuwa sente. Kati tugambi kati takuwa sente. Nungu kata kuwa sente. Naenga ufunyo mwami. Mwagara nye musima gani. Mwagara nukumalaka banga. Chicho yun. Haba kusubila mwuchi. Shhh. Ampa mwa. Echo changu nyo. Vayole jote chiri kwa na kubuza. Omusajja wabaa kufude konga kuagala. Obutuwe wabaa kukolela. Na we mu appreciate ngengo omudiza. Na ye mwenangi. Oyaringa lugogo. Yaluunzi karu iwa uwe.
nenda singa wanawe tukolele nsobi abasajja abo akuwa obuddenga mazabanga akwetegereza okujja ku approaching akugambye ekigambo kyabe akugambye naye bote bagala tuwa budde fe tubetegereze nwachalooza nti naye waberanga yansima nze namusima ampo obudde bwe budde bwe namusaba nalabanga ye kya kitalo nnyo tasobola kungumikiza kubanga ampo obusente bwe nze byamangu sibisobola senga it is okay webale kutula mu nsonga zino njagala ntegeze vayo langa naye woli nti bili byabadagama nti mubebera simanya nkola ki nsolo byesonyiwa nembiva ako ne mugumikiza paka ye wali kola ki olukusako bulide paka ye wali gama nti kati yennyudde omusajja kamwagale fule kisegera njo kusigala nga ndi mukwano bwendi munne ngera muone buli kyakola ki kyayagala nange nanga amaaso ensonga ye muvayo laganye vayo latalina kyavaako vayo labiki nange ndi muntu nkowa Shaga nukungo ya chilichimu wata ya gara mbele ringa nisomu wa time just ya mfunye levi fana njibina wabimpeze kwa WhatsApp yangi nja kwa time njiwita wabi kwa usesechi wabu ndo ya gara ugunda wano utofa uunda wabu ndo ya gara nja gara biti mba mchisenge change benga nkula wako Wabulanzi naga bozga mwempuni la ganta mikati mu kukama zari hati na uantidori ni nkwe uunya kumbele ili wajwa mwene stress jenino budebuno oto ngambo tine songa buwezitio Nse nina stress zange sina je njia pita iti ya mwe kumsongezo. Mneso nyo. Ada stress chi. Na gama nze wabo ino vizibo na ngamba. Nkuma hile vizibo vyo. Oya gala sente. Unayazi manjibulu unji. Wama Bianca alimukomera. Bianca mkwano guange nyo wano. Bitu mji tebicha hata mroko wa Bianca tali yu wano. Oh. Bianca is stress. Ela ya kumazeka apata iti. Kwa gamba. Senga Bianca avomukomera. Ogenda funa apata iti. Ya ikizavia. Muzanyaka lachimu Bianca. Ndowoza. Vayo labo ugambie. Sina china chendoza. Kwa Bianca mkwano kwange nyo. Kwa kama nina uba lango mungu. Chiwende. Nize wampite Xavier. Kuhinzo kulisa lakono mpita Xavier. Bianca agenda kusula wano. Oka kasa. Latimu siye ya musibie. Oko kusajyo kutaina magezi. Latimu mundabia yengida au. Wekole chintu chemu. Mpeleze bifana njibina WhatsApp yangi bije bila nangenda kugumi inkiriza. Unobu inapa taitingo ngamba. Bianca asula wano. Chiwete, kanzije.